njagala mbeereyo ng'abasumba tebakola tukola sekeredde n'okusekerera tukola n'owulira abo bolabako mu kaseera kano be bapasita baffe abalungi ab'okufojemu ennansana era nga omwami oyo gwolaba mu kaseerako that's our dear pastor Buyungo Joseph Sekawere mu kaseera kano era ng'ono mu kaseera kano gwolabako akulembedde that's Pastor Babra era ng'ono akolera Pastor Babra ze okulaga emirimu nate gye bakola nga tebali ku katuuti mwenna ababadde bawoza mwagala kubeera nga bapasita mwagala kubeera nga ki take a look just take a look at this olabe how people hustle abamu no mutekanyo wansi okulima muzala okulima but you don't know how people are making money out of farming. People are making money gwerunda osirike abantu bali kufuna sente mu kulunda abantu bali munyomo okulima naye temwina na kye mumanyi ku kulima look at this mwe mumanye ekyo do you know that's kasoli, that's maize. So olunaku lwaliro mugenda kunzikiriza sigenda kwogera nnyo kambalage Pastor Babra no tetumukolangako tetumukolangako this is our first time actually doing her sermons naye nga naye tomubuusa maaso era nga ono ye assistant Pastor Buyungo wali eri kufojemu yadda ku Pastor Buyungo so mukkirize mubalage era nga naye abatwala throughout that abatwalira ddala throughout that journey nga bali mu nnimiro kale kiriza nkusibire wano Katonda omulungi akunkumire bye amba munjagala mbeereyo ng'abasumba tebakola tukola sekeredde n'okusekerera tukola n'owulira kiriza budde wakawuga eddakiika 2 okuwera 4 ne mu dakiika nambadde n'okukola byonna kutegeka byonna ate ovuga ojja okole togenda kuddayo ate nkyogenda okkeera okukola waliwo egikolebwa egy'oku kituuti waliwo egikolebwa nga si gyako kituuti naye gya mirimu gya Mukama. Twali ku lusozi nga tuli mu kutema kasooli wa Mukama. Omusana gwatokya ne tufuuka bwaddugavu badde nga bona twafuuka dark. Kumanya omusala guno gwonna ogwokya nga tukungula 8 n'ekitundu. Mamotoka nga bagapakira gakola ki gagenda tuli mu kumujja ku bikongoliro kukola sinjiri yokka n'ebirala bya Mukama waliyo ebirala bye tukolanga bya Mukama. Banya okutambula 8 twamukungulira ku Wednesday ne ku Friday abakongola ku kasoya mukongola ko ffe tutema guno musayina gwena gwatugwerako tuli dark twafuuka dark golaba ddugadaga musumba nga ddugade musana kuva ku makya twakola ku Lwokutaano ate nezya nembuulira enjiri nojja noyimya ku kituuti n'okola kasooli si waffe wa Mukama. Kati ogamba goyagala otuule era nze Mukama njaga nkuweereze mu mirembe nga ntuddeawo ani Mukama akola 24 Katonda waffe akola emisana gw'oli ki gw'oli muweereza wa Mukama mukola ki mukolera wamu wangi Mukama akola emisana ne tabongoota teyeebaka tawummula. Bayibuli egamba Kristo yasiibanga mu makuŋŋaaniro ng'abuulira enjiri ekiro n'asula ng'akola ki enkeera obona n'ebyamagero ne bikola bitya. Kati gogenda asula ng'osaba naye ennaku eziddako ogenda kwebaka kalamba Mukama nasize ku Lwokuna 3 hours nasabye sirina gakola ugwe nga Kristo yasula ng'asaba naye gwe osabayo Lwakuna Lwokka ennaku esigadde zonna olina kusasula otuloto olwokuna. Omwegayirize asasula otuloto olwokuna.
kati Mukama akumpeere ekisa eky'okukola. Era bw'oba okyali ku levo nga tonnaba kukola mulimu gwa Mukama kuwulira kukoowa, saba ekisa ekyeyongerayo levo endala. Kukola ne bw'onoosirika kukola. Nakugamba sabira ebeekya namukaaka n'okikola, sabira abasumba bange n'okikola, n'aleeta agaloota agabi n'ogasabira, n'agamba sabira famire yange n'ogasabira, n'agamba siibako n'osiiba, n'agamba genda obuli enjiri n'ogibuulira. Ekyo bakiyita kukola. Mukama abeeko abantu bampeera ekisa eky'okukola. Bwekuba kubuulira njiri ogibuulire ng'olina omutima gw'abantu ate ng'okola. Kale neno levo gye tuliko tukola. Kwiza ogamba munjagala mbeereyo ng'abasumba tebakola, tukola. Sekeredde n'okusekerera. Tukola n'owulira. Kiyinza budde wakawuga eddakiika 2 okuwera 4. Ne mu ddakiika nambadde n'okukola byonna kutegeka byonna ate ovuga ojja okole. Togenda kudda ate nkyogenda okukeera okukola. Waliwo egikolebwa egy'okukituuti, waliwo egikolebwa nga si gyako kituuti naye gya mirimu gya Mukama. Oli mulungi Mukama, oli mulungi kyokola batukutenda. Oli mulungi